Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa kafa bihi ala ni'ami wa salatu wa salam. Ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallama. Wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abooluganda mwenna abali ku mukutu gwa feguno gwa SK Muslim Dawa sose no bala musa n'ekiramuse ekitiibwa ekyaviira ddala eri mukama waffe Allah subhanahu wa ta'ala n'ekiramuse ekyo kya mirembe era nga Allah subhanahu wa ta'ala yeye salaamu ye mirembe n'olwekyo Allah subhanahu wa ta'ala bw'aba yatussa mu nsi muno alitayinza kutwagaliza kufuna mitawaana ayagala tubeere mirembe kyetuba tubeera nga tutoleragana salaamu ng'era omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bwe yakola n'agamba banne be yali asenguse nabo nga bapya mu kitundu gye balaze ewali wayitibwa Yathribu oba Madiina ya leero n'abagamba nti afshu salaama wa atimu ta'ama wasilul arhama wasallu bilaili wannasu niyamu ebyo yabyogera naye njagadde mu salaamu era bannaffe bali abaatusooka aba wangala no wekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama salaamu baagitwalanga ng'ekikulu era nga bwe baayisiŋŋanyanga katugeze babadde batambula bombi ne basanga omuti ono n'ayita eno n'ono n'ayita eno baddangamu wali nga basisinkanye okutoleragana salaamu naye fe olwaleero salaamu oyo oli ayinza ogikutoolera emirundi ena nga bw'ayambuka bwakka n'otamwa n'oga nti aa kaakati ate ono akajanja kasusse sigenda kugiwuliriza n'ogaana okugiddamu naye nga salaamu kya muwendo era ky'ova olaba nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bigambo bye byekitiibwa yagamba bw'ati yagamba ti la tadkhuluna aljanna mwepankira bwereere temugenda kuyingira mu janna temugenda kuyingira mu jana hatta tuuminu okutuusa nga mumaze okubeera abakkiriza abannamaddala n'agamba nti wala tuuminu ate era temusobola kubeera bakkiriza bannamaddala hatta tahabu okujjako nga mumaze okwagalana naye bwe yali amaliriza yagamba nti awala adullukum ala shay'in abange mbalagirireyo ku kintu idha fa'altumuhu bwe munaabanga mukikoze tahababtum mujja kwagalana kyeyava agamba nti afshu salaama bainakum musaasaanye salaamu wakati wammwe eyo nno gye ntandikidde nkulaga obukulu bwa salaamu kakati baganda bange okutya Allah nsonga nkulu naye ate teweerabira nti eyeetaaga okugobererwako okumweraliikirira ennyo n'ossaako okumwegendereza ekyo nno kikulu Allah yeetaaga tumwegendereze kubanga enkola eyo yonna eri waggulu wa kutegeera kwaffe ate nno tuteekeko n'okubeera nti tumwagala ewe tumala okubanga tubikoze ali kituyamba nnyo singa tubeera ab'amazima abeesigwa abantu balamu ate era abagumiikiriza kaakati abooluganda tusoma ku baswahaba abannabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama naye bano bo bali exceptional banjawulo lwaki kubanga be bayitibwa al khulafau ar rashidun abasika bannabbi abaaluŋŋamizibwa nabbi sallallahu alaihi wasallama yatuuka n'okutulaga obulungi bwabwe aye n'atakomaawo n'agamba nti alaikum bisunnati mbalamira okunywerera ku nkola yange wa sunnatul khulafa arrashidun ne enkola eyaabo abasika bange abo abaaluŋŋamizibwa abana abubakari siddiq Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, ne Ali ibn Abi Talib ababana baaluŋŋamizibwa. Era enkola yaabwe gye baakolanga twali tuteekwa okugikolerako. Kati bw'olaba ebintu bingi ebyajjawo naye ng'omubaka teyabirekaawo. Naye olw'okubanga bano baaluŋŋamizibwa baali ali tebajja kuleeta kintu okujjako nga ate kifiitingawo kye yava atubulira nga bukyali. Kaakati nno Abubakari twamumala. Kati ate tuli ku Umar ibn al-Khattab kino ekitundu kyakuna
era nga njagala okutegeeza nti olwaleero naye twagala tumumalirize, then omulundi omulala tukwate ku Uthmani bunu Affani radiyallahu anhu. Kati Umar ibn al-Khattabi olunaku olwajjo twakirabye nti bw'amala okubeera ng'avudde mu hijja, hijja gye yakola mu mwaka ogwabiri mu esatu, yakola hijja mu mwaka ogwabiri mu esatu. Bw'amala okukola hijja bw'atyo yakomawo, naye aba akomawo nga bw'omanyi b'entambula yaabwe teyali nga yaffe, n'abaako we yasula ate najja aloota. Naye okuloota agamba ti bannange naloose, naye nga ndaba seggwanga ng'ate seggwanga eyo myufu, naye yagamba nti nakarani nakarataini, yambojeza embojja bbiri. Oba oli awo ekyo kiranga okufa kwange nti kusembedde bano abamuliraanye baatandika okweraliikirira. Kiki ekigenda okubaawo? Omusajja lwaki ayogedde bw'atyo? Kati nno munnange bwe baddayo ne baddayo e Madiina, ebigambo nno tebyatuukirira. Umar ibn al-Khattabi embeera ze zonna nga bwe mumanyi zaatandika okulaga nti alinga asiibula. Umaru n'abeeranga afuba nnyo okulaba nga banne bano abanyweza, kubanga mu kiseera ekyo ye yali omukulembeze ate ng'afugidde emyaka kkumi. Kaakati nga bwe nakulaze nti Umaru ono yali agobye Abayudaaya oba Abayahudi mu Madiina, kubanga Abayahudi baali bayitiridde okubeera abamenya endagaano. Ate nga njagala okutegeeza gwampuliriza nti Abayahudi ne bw'ono oyagala otya tebajja kutwagala. Ate at the same time na bana abanaswara naye Allah inawe yaboogererako, njagala akatundu aka nkakuleetere otegeere baliwo ku bombi abasingako. Allah subhanahu wa ta'ala mu suratul Maida ya sura ey'okutaano aya ya kinaanaawo mukama waffe agamba nti lata abdillahi minashaitan, agamba latajidanna ashadda nnaasi adawatan lilladhina amanu, mujja kusangira ddala ng'abasinga okubeera abalaba ab'omutawaana eri abakkiriza. Yagamba nti alyahudu beebo abagoberezi ba nnabbi Musa, wane waffe olwaleero tubayita ba seventh day, abo bategeere. N'agamba nti walladhina ashraku, tetukomaawo ate waliwo na bana abalala abateerawo Katonda gw'anaavuganye naye betuyita abashiriku. Kati bwakulambululira kuba Allah yabyogera, latajidanna mujja kusangira ddala ashadda nnaasi adawatan lilladhina amanu alyahudu, mujja kusanga nga abasinga okubeera ab'obulabe eri abakkiriza be Bayahudi Abayudaaya abaali abagoberezi ba nnabbi Musa, era wano betumanyi nga aba seventh day. Kakati ate nno balina n'embeera yaabwe gye batera okulabikirako beba abasala bittattu. Kati gw'oteekako ttattu n'olowooza nti okoppye, naye bali balina akakodyo kaabwe kwe beemanyira lwakuba nti ffe tukoppakoppa. N'agamba nti walladhina ashraku, ate n'abo abateerawo Katonda okubeera nti avuganya nabo, bateerawo Katonda gw'anaavuganya naye. Naye wali maaso yagamba nti walatajiranna akrabahum mawaddatan lilladhina amanu, naye hatojja kusanga abasembereddemu akatono okwagala abakkiriza. N'agamba nti alladhina qalu inna naswara, beba abagamba nti ffe tuli banaswara, era baakyogererawa mu nsi eyitibwa Palestine. Baali ne Isa mutabani wa Maryam, ne bagamba nti inna naswara, era n'akafo baali bakayita Nasr mu Palestine. Naye yannyonnyola n'agamba nti dhalika bi annahum, abo ekibakoze ekyokuba nti babaagalamuko akatono lwakubanga minhum kisiisiina, mu bo mulimu ababbinkire nnyo, ne basoma ekitabo ekyo ekya Tawulaati ne Injiri ne bakitegeera, naye olw'okubanga baatambulizibwa mu mbeera ya bubuze ne basirika, naye ng'amazima bagamanyi. N'agamba nti waruhubanun, mulimu n'abasosodooti. N'agamba nti wa annahum la yastakbiruna, era ekibakoze ekyo bo mwana wattu tebatera kubeera beekuluntaze. Kati akugamba baliwa abo abagwa mu kiti ky'abanaswara, olwaleero we twagala okubafuna beba Catholics and Protestants, kubanga abo bonna bava wamu.
kakati yao ndo zagu obo chitegede. Abamu bagenda mu church, atabala ni bagenda mu church of Uganda. Ebi enja ule ya ula, banobe itaba church of Uganda, atiba ini babera mu church. Ecclesia, ekanisa. Kakati abo ba mutawana. Kakati, UMAR ono, mwana watu engeri je yali abagobye. Kubate, UMAR teyachikola nga ye. Wabula yali atuukiriza ekiragiro ekyombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuba nabbi yagamba nti mufulumye Abayahudi n'Abanaswara ku ttaka lya Buwarabu. Nti yagamba nti tekusobola kubeerako ku ttaka lya Buwarabu. Si kirungi kubeerako nzikiriza za mirundi ebiri. Ekyo nabbi yakyogera sallallahu alaihi wasallam. Naye bano bannaffe abaliwo olwaleero olw'okubanga mumanyi emitendera bwe gigenda. Kati ate bano bayina ennyo bye baagadde era kati olaba basikiriza nnyaate abasajja bali okubeera nti babasemberera. Naye gye bakoma basemberera ebinaavaamu tebigenda kuba byangu. Kankuweeyo kimu. Kakati olwaleero okuva edda abasajja abo Abawarabu babadde batambula nga batambulira ku Bwakabaka ekyoggwaki okimanyi. Kabaka gundi era mubawulire ono bw'afa wabaawo agenda. Naye mabega bwe baali kubanga Kabaka yaabwe yasooka yali omusajja oli yali ayitibwa Kuswayi. Ne bajjanga bajja kusika kyovola bane taata wa nabione ya mukuzo omuto Abutwalib ye yali Kabaka nga taata we oli afudde ayitibwa Abdul Mutalib yali Kabaka one yamsikira n'abeera Kabaka kakati ataawo bajja ne bafa ate nga nabbi aleese obusiraamu naye bwe Obwakabaka eri munda bwasigalanga bukukutira eyo butambula ono ye n'atabeera Kabaka naye kati abasajja abo buli lwe basembera bagenda kuleeta ekirowoozo okusinziira ku ebyo bye tusoma bagenda kuleeta ekirowoozo era bakiguze abo abasawudi b'olaba abaliyo babagambe nti naye mwe munaabeeranga ku byansikirano byokka temuyinza kweronderako ku mukulembeze naye buli kiseera ono bw'afa ono yaddako muneetongolako ddi nammwe mulonde ku mukulembeze abo abasawudi bajja kukigula nkubuulira ebinajja nakugambye nti ebintu ebikwatagana ne tarehe mbitegeera era bw'oba oyagala ojjanga obuuzanga omwami bamuyita Sulaimani Kakooza bw'obanga omuguddeko ajja kuleeta onoontuukako nja kukutegeeza bulungi kakati nkubuulira kyemmanyi nti bagenda kubaguza akalowooza ako bakagule naye nga nzija ndi ku UMAR njagala kukulaga UMAR afa atya otegere fitina nga bwetambula Allah yajogerako omubaka n'akyogerako kati yineze kakati bagenda baguze ekyo ekyokugamba nti nammwe mulonde era kigenda kubaawo kakati bano bagenda kigula ate era kyatandise okutambula naye bwe banaakigula bajja kuba kerere nabali balabe nga kerere bano gye bakuba ntuufu ekirivaamu ki ekiriwa wagenda kwesimbawo abasajja basatu tunuulira obusiraamu gwampu gwa andaba obusiraamu bugazi naye tulabye nnyo we are full of negligence tulagajjala nnyo naye nga information yonna tugirina kakati bwe balimala okukikkiriza wagenda kwesimbawo abasajja basatu naye abasajja abo abasatu kankubuulire na kino bonna bagenda kubanga bava mu famire eya nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam babeere respected kati olw'okuba bajjidde mu layini eyo buli omu agenda agamba nti bano basharifu nti akale nga bajja naye batukubiriza ne batugamba nti bwe tuba twagala okusigalawoko ku mirembe okulonda okwo bwe kulibaawo tunuulira nnyo alibeera n'amannya gano oyo gw'olondanga ne bw'olibeera e Uganda kuba abamu mumanyi n'okkuba akalulu nga toli eyo nze ndaba wano akalulu ka Amerika mutera okukakuba n'oga nti siriiyo mu Amerika naye nze sikawadde Trump nkawadde gundi ne bamuwangula naye ng'olina gw'okawadde ebyo bibeerawo nawa ne Kenya mulina gwe mwawagira oba baamukuba kigwo oba ye yawangula bwe tutyo bwe tubeera olaba n'ebitakkwatako era owagira n'oga nti mukamyufu kano nti nze nabadde mpagira gundi naye ng'ate gwe tokola ki toli saidi ebyo byonna bibeerawo kaakati bagenda kwesimbawo basatu naye londoola nnyo ayina amannya gano bagenda kuba bamuyita Muhammad ibnu Abdillah al-Alawi al-Fatimi al-Hasani
agenda kuba eranga ye Muhammad ngera na ye tatawe ya Abdallah. Olaba tatawe Abdallah tene nabbi tatawe yaliyoyo era nabbi yachogerako ne Ali ibn Abi Talib kuba Ali alimba ahlul bait ne yachogerako ne nabbi nachogera naam ye Ali we yali ayogera omusajja bamuyita Mahdi ne Ali we yali ayogera ya gamat al Mahdi minna ahlul bait Mahdi agenda kuva muffe abanyumba ya nabbi yusilihuhu Allahu fi layla Allah agenda kumulongosa mu kiro echi atanako okwagala obusiraamu kati ogwenjogerako ate ye nabbi sallallahu alaihi wasallam yali ayogera n'agamba bwati n'agamba nti la taqumu saa enkomero tegenda kuyimirirawo hatta yamlika la arab okutuusa lwalifugako ku bawalabu rajulun min itirati omusajja ng'ava mu famire yange yuwate o ismuhu ismi ng'erinnya lye lifaanana n'erinnya lyange wa ismu abihi ismu abi n'erinnya lya taatawe ly'erinnya lya taata wange kati nkuzaayo bagenda kuba bamuyita Muhammad ibn Abdullah tabani wa Abdala temulowooza nti nene waffe Uganda waliyo omuntu nga bamuyita Muhammad mutabani wa Abdala ng'afaananira ddala n'amannya ga nabbi naye enjawulo ebaawo oli yali nabbi gw'obeera mulala naye ng'amannya gasobola okukwatagana nanga ayogera wano nze Muhammad lugoloobi naye kyekiri era kyafunibwa dda nga waliyo omulala nga Muhammad lugoloobi naye ng'ate si yenze ng'oli ayinza n'okuba ye nga eddiini agiragajjalira n'okugiragajjalira kakati n'ofunawo enjawulo kakati omusajja lwaki bagambye nti al Alawi kubanga agenda kuba ava mu layini ya Ali ate Ali muto wa nabbi ate lwaki bagambye al Fatimi kubanga Ali ye yawasa Fatuma muwala wa nabbi lwaki bagambye al Hasani Hasani ye mwana waabwe gwe basooka okuzaala kati baabategeeza nti oyo agenda kubeera mu layini eyo naye ey'omwana waabwe oli Hasani si Husain kati omwoyo mwagenda okuva kati oyo eyo bage mwetemulowooza nti famire ya nabbi yaggwawo gye bali eyo naye lwakuba baapaala bambi ne bagenda eyo nayeyo mu Iraka mwe bali eyo mu nsi ezo nga Siriya gye bali kakati eyo gye bali bazaala naye ono agenda kuvaayo Allah agenda kumulongoosa mu kiro ekyo obusiraamu bumulume atandika okukola ki okujja era kyova olaba nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti bwe mulabanga bendera asuudi enzirugavu kad akbalat min kibali shami nga bendera eyo ejja yeewuubira waggulu naye nga eva ku ludda lw'eshami mugigendemu fa inna fiha mu bendera eyo mugenda kubeeramu khalifatullah al mahdi omusigire agenda okujja wano agenda kukola mulimu ki yagenda okuzza abasiraamu obumu tubeere wamu olwaleero senga gwe nkubuuza alyawo gwandaba nti akulira obusiraamu mu nsi yonna yaani ansa giteeketeeke ojja kujimbulira nga mumanyiyo omuntu nti oyo ye bw'ayogera mu busiraamu nga tutwala ekyo bano bonna bakabaka abali e Saudi Arabia boogera ne muziimuula noga nti ebyo byabwe byabwa kabaka bwabwe naye omuntu anaayogera olaba na wane ewaffe mufti ayogera era oziimuula n'omulala n'ayogera n'oziimuula kakati tuli awo naye oli agenda kukomawo fenna atuzze wamu tufune omukulembeze ogwo yoyo musajja ayitibwa al Mahdi al Muntazar Mahdi alindiriddwa kati ye nannyini mannya ago nkusembeza kati oyo gw'olondanga ne bw'oliba oli Uganda eno kati nkulaga obubi bw'abasajja Abayahudi kati Umar ibn al-Khattab bane tuzeeye eri Umar ibn al-Khattab nga bwe nkulaze nti yayagala afulumye era yabafulumya Abayudaaya ne bafuluma naye bajja basooba mpola mpola ne bajja bayingira mu Madina nga bakitegedde era bannange nabbi kye yayogera kigambo kikulu nnyo nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama n'agamba nti inna likulli yagamba nti inna likulli ummatin fitna buli mulembe gwonna ogwaliko nabbi Allah yaguteerawo ekikemo kyagwo naye yagamba nti wa fitinatu ummati almal ekikemo ky'omulembe gwange nabbi yayogera sallallahu alaihi wasallama byanfuna
kakati bali balengeramu ng'omulembe gutandise okujjamu ebyenfuna kubanga ebyenfuna kitegeeza kino ti akankuweeyo kano ngira nkolera kaawo olwo ebyenfuna biba biyingidde kakati Umar ibn al-Khattab yali ataddewo omusajja oli ayitibwa Mughira mutabani wa Shu'ba amanyi baali baagalana nnyo kakati nga gwataddewo yakola ku nsonga ng'alinga gwataddewo nga minister owa internal affairs. Okay, kakati omusajja bajja ne basooba nga bawaayo kye bawadde bakolere emirimu mu Madina kakati omusajja mwe yajjira oyo gwe bayita Fayruz oba amannya ge bamuyita Abulu'ulu'u Almajusi. Abulu'ulu'u oyo ne bw'olaba bamuyita Almajusi yali musajja ng'ava mu bali abasinza omuliro teguzikira bagukuma ne gubeerawo nga teguzikira gye bali kati ono yali musajja ng'ava mu layini eyo naye ababeera Bayahudi kakati ajja asaba Mughira n'amugamba nti nkusaba okkirize nkolereko wano Mughira n'amugamba nti ebyo nze nkwatagana nabyo leetayo bweziti bwe yazimugamba ono n'alaba ng'ono atakoze bwenkanya bannange Allah bw'abanga ayina ekintu ky'ayagala kibeewo akiyisa wonna w'ayagala ate kituuka kakati amugamba nti kale nzikiriza ojja kuleetayo bwekiti labo omusajja bw'alaba nti ono amusedde naga nti nze zonsaba nyinji kale kanneegendere ewa amirul mu'minina abakulira omusajja tatambudde tagenze wa Umaru bwatuuke wa Umaru oyo Fayruzi ng'ayitira mu Umaru ng'amugamba nti owange ekindeese wano musajja wo gwe wateekawo yaba akola ku nsonga ezaffe abagwira musajja we yeeyisiza bumiti akoze atya nti abesembe sente bweziti Umaru n'agamba tambula mangu ove wano oyo akusaasidde n'okusaasira nze mbadde ngenda kukola ddabo omusajja n'awulira nga kimuyitiriddeko era bwe yavaayo wulira ebigambo bye yayogera yagamba nti ate waliwo obwana obuto obuyahudi bwalimu mu Madina naye yagenda ng'abusiimuula ku mutwe ng'abugamba baana mmwe ti obwenkanya bwa Umaru bumuje ensi yonna naye ku nze buganye kubanga abayahudi bwe baba bakola fitina bagitera kugisinga mu baana bato kubanga bo bamanyi nti ye generation yeneddako tebeesiba nnyo ku bano bakulu bano abakulu baba bamaze okuyingiramu ebintu ntu wabula badda ku baana bato bano nga babagulumingira ku ekyo omwana okkulira ku fitina kibi ng'akuza amanyi fitina ng'amanyi nti ffe Abayahudi tebatwagala kati abaana baakula bamanyi ekyo kakati bw'amala okubeera nti ayogedde ebyo ne yeefuula akkiriza n'agenda ne bakwatagana ne Mughira n'abeera ng'asasula eza Mughira abeere ng'akoleramu naye ate awo yatandikira olukwe kandukulukire olulabe omusajja oyo agenda eri abayitibwa abaweesi olaba nga bano ababeera ekatwe awo musasa abo bwe batya abo abakozesa omuliro babeera bakugu nnyo mu kukola ebintu omusajja ayinza okugenda awo n'agula ekintu n'akyokya mu muliro n'akibebeetula bw'ati n'ajjamu ekyambe kakati nabali ebyo baabiina temulowooza nti mmwe musoose mmwe abali wano ebintu baabikola dda olaba omusajja gwe bayita Dhulkarnain oba Alexander the Great oba Iskandar oyo ayogerwako mu Suratul Kahfi yagamba abasajja abali mu kitundu awo musinga ttaka obwewatyo n'abagamba bwe yali yeetooloola nga bamugee nti obusajja bwe yajuji ne majuji bubatawaanya yagamba bugambi ti kye muba mukola fa'inuni biquwa munyambe ne manpower abasajja ne bagamba nti oyagala maanyi go kati bali basajja bawaggufu nga bajja nga bagamba tutuno tuze ng'abagamba nti kakati munkuŋŋaanyize atuuni zubar alhadidi mugende munkuŋŋaanyize scrap ate sikulabu mu biseera eyo tewali wakutunda ng'ono owaffe akasefuliyo kaleka ebweru omwana n'akakima kubanga agenda kutunda ekyuma tekikyabeera bweru bwe kiba kikyo kisula mu nju bwe bakisanga ebweru bakitwala mu sikulabu basitula n'eyingini y'emmotoka nga wagitereka awo bo bano ne batabifaako ne bakitula ne bagitwala ne bagikubaakuba yonna ne bagitunda olaba naye kaakati ye yabagamba nti fa'inuni bikuwa ajal bainakum wa bainahum oradima ntekewo ejjigi kakati abasajja bwe basemera n'abagamba nti atuuni zubar alhadid mundeetereyo ku byuma ebya sikurapu ebikutuse kutuse ne babireeta bwe babireeta ne babikuŋŋaanya ne bijjula wangi nnyo n'agamba nti
kakati kye muba moka kala nfuhu nabaganda kakati mufukute balaba be katwe bo bafukusa bipira eh hatta idha ja'alahu nara abagamba ni mufukute okutusa ebyuma ebyo bwe binayengerera kati nkuzizayo kakati oli yali musajjanga muwesi kati agendo ono abulu ulumajusi na mutukirira ne yaina akavu yaina akavubuka ke yalina ko ngo mpango mpango bagupanga bombi kakati omusajja oyo muwesi bamugamba nti njagala onkolereyo ekiso naye nga kiina wano emitwe esatu oba ebiri nga senga nakifumisa bwe nti kifumita emirundi ebiri nga kati kyayagala bw'anaaba agenda okufumita UMAR akireete bw'ati kikwate wano ku kundi naye nga kireese ebituli bibiri omusaayi ogufuluma mangu naye enteekateeka eyo yonna basiraamu obusiraamu buno bwetaaga nnyo naddala omuntu bw'aba asomesa nga bw'olaba nsomesa bwetaaga nnyo attentiveness waliwo ebintu by'oteekwa okutegeera ebijja okkulabula mu nsi eno gy'olimu ka nkubuulireyo kino UMAR yali mwagalwa wa Allah naye olwo olukwe lwonna baaluseetinga nga Allah gy'ali ku arishi ya alaba n'aluleka ne lufulowinga ng'otegeddemu ki genda okinoonyereze Nabi sallallahu alaihi wasallam yafa abasajja baamuwa omutwa obutwa naye nga Allah yali alaba ate nga mwagalwawe Abubakari Siddiki yafa kati UMAR wuuno abasajja baluka olukwe naye nga ate Allah ku arshi ye gyali oba olina ky'otegedde naye kankugiremu ekyangu nti okufa kubwe kuba kunajja tekulina byakugamba nti ate Allah akutegule kiba kiina kutuukirira kubanga kullu nafsin dha'iqatul maut akati bwe bamala okupanga kati baba bapanze ng'omusajja ekiso amaze n'okikola n'olwamubuliro oli n'akikola aba basajja si bangu n'akikola bulungi nnyo kati oli akomawo amuzza ku mabbali bakukuta ng'akimulaga bw'ati aba akyakimulaga mutabani wa UMAR najja mutabani wa UMAR bw'ajja n'alaba abantu abakukuta bwe baamulaba ekisone bakikweka kyokka akantu ako kamusigala mu memory n'akakwata kakati bano bwe baamaliriza ng'oli bamuwa ssente ze kakati ye kye yakola nga ng'ono Fairuza atambula ng'agenda ku muzikiti obudde bwali tebunnaba kukya ng'agendayo ng'addira ekiso kino ng'akikweka wansi bw'ati w'anaasobolera okukituukako amangu asobole okumaza ono UMAR emmere era yakikola successfully ekiso n'akiterekayo naye akitereka mu nyumba ya Allah njagala unawo ogyewo point era nga Allah amulaba endowooza okimanyi nti omuzikiti nyumba ya Allah kati ng'addayo bwe yawulira nga bayita assalaatu khayru minan naum essala yesinga otulo naye n'avaayo naye nga ghayru musilimi teyali musiraamu najja olw'okubanga bo baasaalanga subuhi tebalinga ffe mwagala kulaba nga butangaalidde ddala naye bo baasaalanga nga mukyalimu n'akazikiza kubanga baagobereranga mmambya weetandikira okusala naye mwe mmambya emyusa n'okumyusa noga nti abantu tulindeko budde mumale okuta ebyo byaffe eno kakati bajja amirul mu'miniin ye imaamu ratibu yateekwa okubeera mu maaso ng'agenda mu maaso ng'atereeza nnyiriri kumbe lino essajja liri wano kumpi ate nammwe mumanyi abantu baba beebisseeko oba mubitegedde bye ŋŋamba abawalabu babeera n'ebitambaala bino akibikka bw'ati wano kakati tebaasobola kumuzuula nga yeewombeeka bulungi nga yeeteekateekera swala era nga na wano omusajja atali musiraamu bw'asobola okujja mu muzikiti n'amanya kuba abantu balaba ebifaananyi mubikwata muyigiriza eswala nga bw'esaalibwa nga eri ku lutimbe nabo babigula kubanga kututunda buli kimu tojja kugamba nti omusajja ajja kujja wano akuguleko kasiddi salaamu bamanyi ozitoola kati ebyo byonna kati bw'atwala nga ye ayiga ng'ajja ng'akola ogugwe kakati ono yeteeka UMAR bw'ajja ng'atereeza nnyiriri ng'atunula mu kibula ng'aleeta takbir Allahu akbar olwaleeta takbir ekyaddirira ki tasomye suratul fatiha kakati awaawaawo la hawla wala quwata illa
yali asoma bagamba yali asoma suratul ikhlas kulu huwa allah teyajimalako omusajja naabuuka nadda mu maaso omanyi edda twalina mu mentality nti omuntu bw'aba asaala tatataagana nedda ekyo mukikyuse kati bwe mba nsaala ne wabaawo obulabu obujja eswala njivaamu kuba eswala batandika ntandike omusota bwe guba gujja nga nze nsaala mala gutta ne nsaala amata bwe gaba gayiika mala gajjako ne ndyokka nsaala ne bwe mba nga mbadde mu swala ekyetaaga kukiyiga kati obulaba omuntu abeera mu swala ne bamutwalako n'engatto ate ng'alabye kakati eswala n'agisaala ng'ayanguwa eswala n'efa n'engatto ne bazitwala nga so yandibadde asooka kujjayo kuba eno eswala batandika ntandike oli omusajja asooka omufunza omugyeko engatto zo odde wano osaale kati umaru omusajja abuuka n'abaka ekiso era yakola bukozi bw'ati yali amumaze n'afumita wansi w'ekkundi umaru yali musajja w'amaanyi naye ekiso nammwe mukimanyi ate baali bakityaddeko n'obutwa kakati umaru akka bwe yakka bw'ati omusayi gumuvaamu mungi Abdurrahmani n'abuuka n'adda n'agenda maaso kati yagenda okusaaza Abdurrahmani bw'adda maaso ye n'agenda maaso n'eswala ekyo nno kikulu abalala ne bataayiza omusajja abalala ne basigala mu swala kati ojja kumbuuza nti bo beeyawulamu batya kyali kyangu oli gyaddukidde gye bamutaayiriza bano abalala ne basigala nga basaala era eswala baagimaliriza ng'era Abdurrahmani bunu awufu atandikira umaru we yakoma ekitegeeza eswala bw'eba ya lwatu owuliriza imaamu n'owulira waakomye n'otandikira awo kuba eswala yeeba ekyagenda mu maaso kakati Abdurrahmani asaaza abalala bakwata umaru bamutwala bamugyewo avaamu omusaayi mungi ate abalala balwanyisa ono fairuzi balabe nga nabo bamumaze emmere fairuzi ate olw'okubanga bano bajja mu mangu ate yakwata ekiso n'afumita abalala 13 ne bafiirawo olaba ajali kakati ate omusajja omu waalabukira n'ajja n'akatambaala n'amuva emabega n'amusiba amaaso kati n'abeera nga takyalaba ne bakuba olaba bamukubidde muzikiti bwe bakubye ne batta naye swala wali etambula bano basaala bano bakuba ono bamutta bano basitula umaru bamutwala eyo yeswala kakati eswala ng'eggwa ng'abasaba basiraamu bagamba nti bannange nti amiru muminina bamufumise naye tugendeyo tumulabe bagenda okutuuka eka nga umaru embeera mbi embeera ye bwe mala okubeera embi abalala baasigala wano ku muzikiti nga bakuuma mayiti ya lino lifairuzi ate nabali abalala baagala kutwala bali ate nabo beetaaga kuziika kakati n'olyokkoolaba bano balina okuziikibwa kusaalirwa kuzinaazibwa kuziikibwa ate ono umaru atwaliddwaka ate bano abalala bakuuma mayiti y'ono eyasse mutabani wa umaru wajjira naga nti bannange taata bangambye bamufumise nti ye kanda bamufumise nga bamubikkulirako bwe bati bagenda agenda okulaba nga efairuzi yagamba bugambi teyanyega wabula yasirika bw'ati kati kiri kye nakugambye nti kyamusigala mu memore bwe yatunula ku musajja ono olw'okuba yali yamulabye eggulo limu ng'alina omusajja gw'akukuta naye bwe baamulabye ne bakweka ekiso ye olwavaawo yagamba nti onasse taata ono yafumise taata yamaze okufa naye n'oli alina okufa yagenderawo n'oli n'amusanga n'amutta kuba yali amumanyi kati bw'amala okumutta ate amawulire ne gajja nti abange mutabani wa umaru asse omuntu ebyo nabyo ne babiteeka awo bijja kutambula kaakati umaru bagenda okugenda ewuweeka nga hali taaban jjukira nti umaru yabadde tannasaala subwe kati gw'oyinza okulowooza nti bajja kuweewa buweyi bw'osigala ng'oli mulamu oba ojja gisaala eswala tekutukawo omala kubeera nga tokyayina tokyategeera ne gwe bawanisa amagulu asaala ne gwe basibidde mu kkomera asaala lw'otagamba nti nze nga bwe bansibye ndi munyiivu nnyo n'eswala sijja zisaala ebyo tobawulirangako be baasiba naye ng'abeera mu swala towulira munnaffe mu bayimaamu gwe baakuba emikono ne bagikuba gyonna ne gigonda muno n'abeera nga ne mukusaala kwe takyasobola kusitula mikono giteeka mu kifuba bano batwala tugende abakoppa obukoppi bwe baalaba nga musajja wattu asaala bw'ati takyasobola kusitula mikono
ne bagamba nti anafa utujja kuwe watutuchateeka mikono wano ah ne bagafuula madhehebu nti amadhehebu gano fene ne bwotateeka wano mikono so lyo musajja mikono bali bakubye mikube bwetu tyonno ye nkopa gye tukopamu kakati mukwano ekyaddirira UMAR batandika kumujjukiza swala jukira azirika nibo yaddanga engula bamuga nti wange UMAR tonna bakusaala kale imagine omuntu mulwadde bamukubiriza swala naye omulamu ngaategeera bwati agireka era nayogera n'okugera nagane eswala zaaliro nno nzikubiddeyo nnyo boogera kukubirayo olwoza subuhi nagisadde kati ayagala omugambe nti zisaale mulino musaawa ssatu zaakiro neyisa tannagisaala ayagala omugambe nti agiro zikalabule kati bwazikalabule ate era n'akola ensobi n'atandika neyisa nazaako magaribi n'aleeta aswiri n'asaala dhuuri ne subuhi eyo nayo ne beera nga nfu nga so yandibadde atandikira eri agerengetanyeeko nga ajja nesubi kuba neswalo zisulika bw'oti nakyo kizitta kakati musajja wattu bwe yagiranga ate n'azirika ne basooka bamuvaako bwe yaddanga nabuga nti owange UMAR tonnaba kusaala era kigambibwa eswala UMAR yamulema obulumi bwamuli bungi naye gwe eswala ekulema nga tolina na bulumi bwonna ate nga ne sente ozifunye kubanga ffe embeera yaffe bw'ofuna sente ate oyagala ojeemere Allah kubanga yakuwadde sente kyobola bentegeera y'omuntu Allah yagiteekaawo nga bwetyo mutunula ne muleka omuntu omuntu bw'afuna sente atandika kwogera bino ti naye omanyi ti bannange Allah yangerera yakugerera ki owange ebiseera nkyabiina ebisaala kati aswiri ngisaala magaribi egenda kuyingira olw'okuba Allah yamuha sente Allahu akbar Katonda yatonda ebitonde bi n'otunula n'ogamba nti obono yamujja mu bbumba ki ng'omulaba yenna abalaata yeerabidde yauma yaquumu nnaasu lirabbil alamin olunaku aba tebanayimirira bwe bati maaso ga Allah byonna ogenda kubisika naye nga tekyali kikutaasa therefore attention kaakati UMAR tannasaala kaakati embeera etabuka naye mwe mulowooza omuntu okumujjukiza subuhi era ekiseera kya subuhi kikyaliko nange gwe nkubuuza gwanda omusajja bali mukumujjukiza bwazirika bwazuka bamugamba nti swala abaffe ekiseera kya subuhi kyali kikyaliko tolina kyotegedde awo teswala bw'oba tonnagisaala nga wabadde waliwo ensonga ekyakugaanya ozirika weebase w'ozuukukira olina kugisaala so si kugandika ebiseera byali bwe byagenze kasa Katonda naye alaba kyoyogedde ekituufu alaba naye akulabye nti tosadde kati gw'oli kukulaba kwa sayidi ndala nti alaba obadde weebase era asobola okukulaba nti ozuukuse naye ate tosadde ekyo nakyo kiteeke mu bwongo kaakati nno UMAR batumye omusawo nga hali taban ne bamutumye okuva eyeewala abasajja kuva dda basawo omusajja bamujja eyeewala nga bamanyi mukugu mujjanjabi olwatuuka bw'ati awali UMAR beppa n'amutunuulira bw'ati n'abagamba mutawaana ki ne bagamba nti owange nti bamufumise nanga nti kiki nga alaba ebituli bibiri wano wansi w'ekkundi ng'abagamba nti mumpa amata mulaba abakugu yasaba mata nga bagaleeta bwe baagaleeta ng'agawa UMAR Allahu akbar olwagawa UMAR bwati n'aganywa gafulumira wano mu bituli byombi ng'amata omusajja n'agamba kyabagambi mumpeeyo ekintu ekiri thiiki gwe mbisi gw'enjuki n'agusaba asali ne baguleeta n'aguwa UMAR yalindamu katono bw'ati yagenda okulaba ng'omubisi gw'enjuki gufulumira wano mu bituli ebibiri ng'omubisi bwe yagutaddeyo n'agamba bano ti ya UMAR lan ara illa antamuuta siina kirala kyonna kyendaba kigenda kuddaku gw'ogenda kufa amangu ago UMAR n'akirealizinga kyeyava ayita gwe yayita namugamba nti owange nti genda weetoloole Madiina ombuulire ombuulire genda weetoloole Madiina yanguwa kuba obulamu bwange bubi otegeere naye waliwo ddala omuntu gwe saayisiza bulungi nekiviirako okubeera ng'omusajja ono anfumita kuba ebiseera ebisinga omusajja ayinza okufumita naye nga si yaaliko ensonga nga bamutumye butumi nti genda omunfumitire okumanya fitina mbi omusajja bayinza okumugamba nti genda lugoloobi oyo munnoonyeze naye njagala essasi gw'okufuna ku ssente zange genda oliteebe mu nnyindo ate mu kituli ekya kkono
omusajja nakunonya ne mubeera naye ku mukolo ne mugenda mutya ne mulinnya taxi naye ng'anoonya lwana kufuna afuna obukadde bwe bubiri ng'akubye essasi mu kituli kino ekya kkono nga n'okuziika bajja kubaawo n'okujja batunule ku mayiti bakakase nti yakubye ennyindo ya kkono bamuwe ssente eyo fitina kyovola bannabbi yagamba sallallahu alayhi wa sallama n'agamba nti abantu basatu mubeegendereze nga nnyo aba basatu agamba asooka ow'amaanyi bw'omulaba ng'omuntu nga Allah yamuwa amaanyi ge toteekangayo bigambo bingi naddala abavubuka ennaku zino temukyatya essajja liri bwe riti oyagala kulipakira ngumu aha n'agamba owookubiri omukulembeze oba mu ngeri endala muyite omufuzi Allah gw'awadde obukulembeze ate ofugumafuguma nnyo aba yamuwa obuyinza n'owookusatu omuntu Allah gw'awadde kano sijja nakwogera kano ako naye mwegendereze nnyo kankubuulire lwaki yabyogera oyo twafuna omubaka nga musofu ow'amaanyi tomwepampalikako asobola okusitula bw'ati n'akuwanika eno waggulu bw'ati n'akuta n'okubaawo omutwe n'atambula n'agenda oyo akugamba mwegendereze Allah aba yamuwa amaanyi ge n'agamba owookubiri omukulembeze asobola okulagira n'agamba nti omuteeke mu bbuutu y'emmotoka ng'ate mumusibye emiguwa vuga emmotoka otuuke mu Arua okomewo bw'onookomawo wano n'aba ng'akyali mulamu nja mmuta agende ne bakuteeka mu mmotoka ne bakutwala mu Arua ne bakuzza nga tolina kw'olidde ne baggulawo bbuutu bw'oba okyali mulamu n'akuta naye nze ndaba oba wafudde dda oyo ye mukulembeze kaakati ate ne wabaawo n'omulala ono ayina ssente asobola okugamba omuntu nti obukadde bwange ataano obulaba buno ntye kale bwegenda onoonyeze gundi kasita omutta nga nkuwa obukadde ataano kati kyakugamba nti abo beegendereze kati UMAR ibn al-Khattabi ono ono omusajja mukugu amaze okumubuulira UMAR yagamba nti kambuuze oba oli awo ng'ono omusajja ye yanfumise naye nga baatumye mutume kakati bagenda okunoonyeza nga Madiina yonna egamba nti bannange UMAR waakiri ye yandisigaddewo fe abalala ne tufa olina jja n'akimugamba nti gano ge mawulire genfunye UMAR n'agamba nti alhamdulillahi llahi lam yaktuluni rajulun sajada lillah omusajja yayogera ekigambo agamba nti neebaza Allah okubeera nti sittiddwa musajja ng'avunnamira Allah kubanga Fayruzi teyali musiraamu UMAR yali agamba nti singa nzitiddwa musajja abasiraamu muzanyira ku basiraamu bannammwe n'omukwata n'omuwaayo mu bino n'omukwata n'omutta n'otwala ssente naye UMAR yagamba nti alhamdulillahi agamba nti neebaza Allah okubeera nga lam yaktuluni rajulun sajjada lillah tisittiddwa musajja kale yeebaza nabwebaza sittiddwa muntu ng'avunnamira Allah agamba nti abakubanga avunnamira Allah teyali mpoji naye nga bwe nzitiddwa oyo oyo ye ebibye byaggwa dda wammuliro naye ggwe ng'osse munno toyinza kuwonera mu bbaliro UMAR kye ekigambo kye yasembyayo waayita kaseera ki n'atumya n'aga nti owange yanguwako ogende wa Aisha mbeerambi gende wa mukyala wa nnabbi oli Aisha omugambe nti musabakkirize nange banteekeko awo awali mikwano gyange Arrasul na Abubakari era Aisha yagamba bugae nti tiki baleete bw'ofa baleete nga bakwata Qur'an UMAR gye yali akuŋŋaanyiza laba nno bannanga ebintu byewuunyisa UMAR asaba bamuziike mu kisenge kya Aisha kyokka ate Qur'an we yagikwata ng'amaze ogikuŋŋaanya yagiweereza wa muwala we oli Hafsa naga nti mugitwale wa muwala wange yaba agikuuma ono yali tasobola agikuuma temuzanyisa oluganda temuzanyisa omusaayi omusaayi mugugenderere nnyo yagamba nti bagitwale wa Hafsa era gye baagireka Aisha yaliwo eyo Aisha yasabayo okumukugira naye ng'alaba Qur'an yeetaaga kubeera wa muwala we kakati UMAR afa UMAR afa naye yafa mu mwezi ki ogwo gwennyini gwenkugambye gwe yakolera mu Hijja UMAR yafa mu mwezi ogw'ekkumi n'ebiri oguyitibwa Dhulhajji ng'amaze okulemberera obusiraamu emyaka kkumi beddu n'emyezi mukaaga n'afundikira olugendo lwe onduyita lwakitiibwa kubanga UMAR oyo yafa
nga mujulizi. Kubanga yatibwa butibwa. Umaru wali kulusozi na kugamba. Nga Umaru wali kulusozi, nga Uthumani kwali, nga Abubakari kwali, nga Nenabi kwali. Usozi lewaita Uhudi nerwe changa changa. Nabi na agama nti wange gwe Uhudi tebenkera. Ulila chia yogera. Na agama nti oliko Nabi wa Allah. Noberako aswedeke. Noberako na abajuliza ababili. Yali agamba Umaru ne Uthumani. Erabu kutunulira bombi batibwa butibwa. Obadde mulabi mulungi era webali kutambula na fe ku mukutu gwa fe guno gwa SK muzilimu dawa kakati nno gujja kuba gusinze gwe kasitono otandika okudde eno gwe nywerera ku mukutu guno tusimbule nza kusomesa mbitegeera era ondaba nkuteko ku kitabo wano nti malo kusomera wabula mbireeta bulesi kubanga nasalawo nange n'entwala ekyo nga n'abalala bwe mubalaba baasalawo ne batwala ekyo kakati awo tutambulira guno omukutu SK muzilimu dawa naye nga twagala nnyo sapooti yammwe kubanga sapooti ebeera ya mirundi ebiri gwe bw'ojja n'olikinga n'osharinga kiyamba busiraamu bugaziwa naffe ne kituyamba nti okusomesa kuno kukoze ekikugenze wala kati ate bw'oleeta sapooti in any form cash form n'ebirala mubimanyi olwaleero Uganda nayo y'ensi kweza ensi ezitegeera ebintu tuongere ku mutindo kubanga gwe kati andaba oyinza okubanga kati essaawa eno oyina ky'oyogedde n'ogamba nti neerera ekifaananyi nga tekirabise bulungi omanyi lwaki gwe tokiraba kati weeyanukule nti ekifaananyi okubeera ekirungi kyetaagamu kano ng'onoonya dairekita ku mukutu ogwo baasi enamba kweziri ng'ozitunuulira ng'otandika kukola ekyo ky'onoosanga maaso g'oweekitiibwa Allah وصلي اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بتجهز أنت عمر وكم يا وابلا زبون بانسو مسامبلا مبالا تينغا سيجاك جينا كوثماني بتري من جعل كمالا كبولي لا بيشي بيالي واو عمر وامزو كتبوا وبوفو غنو عمزو كزيكبوا obuvuvu ngano obwajja Uthumani ajja mu bukulembeze njoke mu kuteereyo kati obyo tugenda kusoma ku Uthumani nga tuve eri mu kuzaalibwa kwe n'ebirala assalamu alaikum mulaikinge bulungi nnyo yonna mufollowinge inshaallah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.